Nkwanirizaako ge munnange akyajekomiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga akala amatendo nze kubuuzaako munnange olunaku olwaleero anti tukyali mu katabo kaffe Amaggwa Némitego mu Buvubuka akawandiikibwa Ruth Kaboggoza era ng'olunaku olwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Ekibuga Kitta Akimanyidde. Munnange sisenga amaze okulwa mu kibuga mpozzi nga muli yakimanyiira era n'afuna n'emikwano egitali gimu mwejo mwajjiramu emirungi era n'emibi ate abantu b'e Kampala baali banjawulo nnyo okuva ku b'omu kyalo baali baawufu mu njogera mu ndabika mu nnayisa ne mu nsimbi. Omuwala mu kiseera ekyo naye yali atandise okwewulira nti akuze wadde yali akyasoma oba oli awo nga n'ebigambo banne bye baamugambanga muli byamwongera kwewulira nti akuze. Kale omutima gwe yali yava nagwo mu kyalo nga gwa jjinja gwatandika mpola mpola okusaanuukirira okutuusa lwe yeesanga nga y'omu ku bawala b'omu Kampala abakyakaze. Okuva olwo emisomo gye gyaziŋŋamamu kumpi kumulema. Mu bantu enkumu be yakwana ntabadde yaganja nnyo so gye yakoma okumuganza n'okumwonoona kuba ntabadde yali muwala munnakibuga eyali yeeyonoonekera dda. Kale bwe yagwa ku ssise eyali akyalimu obwennyaanya n'alyoka awawula oyo n'amumaliriza yamufunira omulenzi era n'amugamba mbu bw'ataabe na balenzi tajja kunyirira wadde okulabikako obulungi nga munnakampala. Ate era yali yamusenderasendera dda okuva emabega okutuusa mukazi wattu bwe yatenguka nga Sise amaze okufuna endowooza emu n'entabadde. Omukwano gwabwe gweyongera nnyo kuba baali bafuuse bakinywi. Kale yamunyumizanga ku byama bye bingi olwali olwo nga Sise akeeranga bulijjo okugenda ku ssomero kyokka ku olwo nno yakwata luguudo ajje aggukire ku ssaawa ya Queen era ng'alowooza nti tajja kufuna anaamutawanya yenna. Yakeera nnyo era yagenda atambula mpola mpola ng'atunudde enkakaba gy'alaga era ng'ali ku bbali w'oluguudo kyokka aba akyaseeyeeya nga n'ebirowoozo n'omutima bimuli wala amatu ne gamuwanula ebirowoozo gye byali amangu ddala anti okugenda okukebuka ati ng'emmotoka emusibidde ku bigere yabuuka era n'abama ng'adda mu muddo. Amangu ago eyali mu mmotoka kwe kumuyita nga bwaggula n'oluggi nti muwala jangu tugende nkutwaleko bambi obudde ye tebukuyiseeko nnyo. Omuwala yagamba nti yalinga ava mu mattansejjere yayingira era yatuula mu maaso ne bejjawo. We baatuukira ku ssomero nga boogedde bingi era nga beeteesezza amukime ku ssomero amuzzeeyo eka aleme kwokebwa kasana na kukoowa na lugenda atyo. Olwatuuka ku ssomero nga baalabaganye edda ne munne ntabadde yamulengerera eri n'amukoowoola nti haa Sise gw'olidde si kwogwa omumotoka omusiru gw'ajjiddemu kimwana tone yakusuzizza atya y'oyo ate omusanzeewa mwana gwe anti wayinga kulungiwa ya kiro kyakulimbye eki nkosise nti nnyabo nkubuulire nsobeddwa kuba kati ntangaliridde ko ntabadde nti ate kiki ddaalingi nkosise nti jjo saali kwoli mbadde nsazeewo mmuleke ate olwo gy'avudde sitegeddeeyo naye maama ate so yalungiwa togamba nze nti ndi mulungi naye nnyabo oli eyasukka mbadde ntambula n'ayimiriza mmotoka era n'ansaba antwaleko nange sibadde mubi nennyingira bwe nnyingidde mazima mbadde ng'ali mu nnyonyi ate kankubuulire ekyama nali siyingirangako mu benzi naye bwe nalabye ku lumotoka ate nga n'alimu lwadagada konze nti gwe Katonda akuwa nswa ng'ate okubirira saasikattidde namu
okutuuka munda nga muli omubali guli ogw'ensi yonna ne ŋŋamba nti gwe atagabira mpeera alyose nampisaako eno anti si gye ntera okuyita. Mbadde naakayingira ne basuulako kali akayimba maama yaake kabadde mu luzungu olaba nsobodde okukusulamu ebigambo ebimu. Ntabadde kwe kwegayirira Sisse amuyimbiremu ku ebyo byajjukira era yatandika bw'ati. I have a thing about you baby, I have a thing about you, yeah, yeah, yeah. And if you don't believe it will, I'll make sure you how strong it is. If you don't know how much you mean to me, when you are away, I get so lonely for you, baby. All my life once you need me, 'cause I think about you, baby, baby, oh, oh, oh yeah. I have a thing about you, baby, I have a thing about you, yeah, yeah, yeah. And if you don't believe it, it will, I'll make sure you how strong it is. And if you think believe it will, I'll make sure you how strong it is. You don't know how much you mean to me. When you are away, I get so lonely for you, baby, for you, oh baby. All my life once you need me, 'cause I have a think about you, baby, baby, baby. Mwattu akayimba olwatandise naŋŋamba nti akampeereza nange ne mwebaza. Yaate ng'olwo oli nkyamujjukira. Nyabo ng'olwo Joshua ye mugezi okumanya muyitirivu. Simanyi okenga ensimbi ze yampadde. Kale bwe nva ku oyo Sise waabwe mba sigudde ddalo. Okuva ku olwo baayagalana bulungi nnyo ddala. Ng'oluusi basisinkana mu kkubo oba nga Joshua akima Sise ku ssomero oba okumukuuma awantu nga bwe baabanga balagaanye. Sise obulamu bwe yabuwa Joshua, so ye Joshua yamwawulizaako katono ddala. Ebyembi Sise teyakimanya. Joshua yagamba omuwala nga bw'atalina muwala mulala yenna era nti omutima gwonna guli ku ye yekka. Omuwala olwawulira ebyo n'agamba nti oyigga ngotta, naye nange natta ono ne Katonda nankwatirako. Eby'ekitalo olumu baasalangawo okugenda okucakala mu biseera eby'okusoma. Ne bagenda mu zibbaala ne bakomba bbiya ne balya ne ku bumpwakimpwaki. Ng'olwo nno omuwala bw'anadda eka anaatuukira mu kitanda okwebaka nti olubuto lumuluma so nga gaawakayima.